Kongolo mulalo nenteze anana gekulula anana genkongolo mulalo nenteze anana gekulula anana genkongolo bizonto bya Yesu anana genkulula anana genkongolo tuze tutumbude anana genkulula anana genkongolo tulese kawaka anana genkulula anana genkongolo Kongola muli mutyabe yo anana genkulula anana genkongola yanga zontawayu anana genkulula anana genkongola giant hawayu anana genkulula anana genkongola mukone kadansi anana genkulula anana genkongola bizonto bya Yesu anana genkulula anana genkongola tubatumide nnyo anana genkulula anana genkongola kati tusimbude anana genkulula anana genkongola kale no bwetu tubaniza mu kitambiro kya bizonto ekyobutanyiga n'okwerabira amangu tutuno ffe bizonto bya mukama ebitalabira kumpi ffe tulengera wala kyokkanga bwe tubeera wano tuwagirwa banaffe banatures wild homes and cottages ekyanja jojogena naawe okakasente kifo kirungi eky'okuŋŋaaniramu ne banno mukole meeting oba mukole party oba bagiyita reunion oba baziyita get together party oba birthday party oba wedding reception kusulayo kulya kunyumirwa paka paka lwono yagala ovaayo tewakwetu tours and travel bagambe Nairobi Zanzibar road trip egenda bera ngina kusomeza 27 December paka nga biri ogwa January wandi badobe obe yunani basobola kubanga bakulambuza ku bitundu ebyenjawulo ebiri eyo kale nno enamba tujikuteera wawo n'okuba n'omanya ebisingawo oba abo bango n'ogenda singo tegeka milioni zo biri anagenda nga kapo milioni 3 mwemitwalo 8 abagenda babiri mu booking ane milioni emu songa agenda omu booking ane mitwalo 5 ezikakasa nti dala you're very serious you're going kale nno banafa bakwetu tours and travel bakulindiridde osobola okubanga otambula nabo bakulambuza ebifo ebyenjawulo ojja kubanga nawe kenyini tewejjusa kati abafuna abalamu eyo namwe abakyatambula naye nga mwafa katutandike bizonto sabazonto are you okay we are okay with the three singful atenga tuli sexually dormant tubadde tuli awo ne twebuzamu ntina ya bantu bano abegwanga lino eriti wa Uganda nga nafe kwetuli kiche kya tutuka ku galani atuloga lwaki te tunyiga lwaki twerabira nnyo lwaki omuntu ajja natuwa obukunkumuka ne tusima nnyo nnyo era ne tujaganya nnyo tulinga abafunye ekyamanya nnyo mulowooza abatulaba Senara kwe balaba bye tukola batu balamu amagezi kino kya kulabirako tagali ya muka mu myaka ejedda lukumwenda satu mugumu bafuzi ba amatwali bazimba olugudo olegali yo muka okuva ennakulu paka mu Kampala ebyo twasoma bisome lukumwenda tano mu muka nayongera boko okuva Kampala ne lumba kasese kwe twafuna obwetwaze naffe ne tuongerayo okutuuka mu Arua okulirana Kongo tetwayongerako maybe nga kiri okay George diabalamu wano ekiteso ne kijja tegali yo muka eno nujo okuzibwawo wansonga nti nno enguudo zirenzi ziri zaali nkadde nnyo nga kyenkana tewali n'ebiyumba ebiriwo era nga bikadde mu kuteesa n'ekyo ne balirwana abaffe Kenya ne Tanzania twali tuteesa nabo lwansonga nti nno bwe tuba tukoze nabo ffenna tuba tufunamu era nga kituufu mu 2017 eggwanga lya Kenya ne litandika okukola ku leero yaalyo okuva e Mombasa paka Nairobi era okumaliriza nga bazimbye kilomita 13,000 ze mayiro 2,400 era n'eggaali yaabwe netandika okukola Kenya bwe yamala Tanzania n'ekola mu July wa guno train netandika okukola ng'ekoze kilomita 18,000 ze mayiro 10,100 era kati etambula wano nno mu nyaffe Uganda the power of Africa tebaafunye ensonyi kujja kutwanjulira tetusaana tujaguze kuba twalegerera eggaali y'omuka yaffe yeerondeddeyo okuva ennammanvi netuuka emukono oba mukitegedde tubaddiremuko ntinne waffe wano abakulu abatutwala tebaafunye ensonyi kutugamba nti nno tulina okweyagala kubanga eggaali y'omuka yavudde ennammanvi neyingira mukono okuva ennammanvi okutuuka emukono otambuza n'ebigere ate n'otakoowa kakati oba abatulaba batujaganya olwekyo batubalamu amagezi naye go tugalina ddala bwe tuba tugalina lwaki tusirika nnyo omuntu n'ava eri n'akulimba ekintu ne tutunula butunuzi ne kiyita ne kigenda bannange ffe kennyini ffe Uganda ne tugiwa omuntu ne tumugamba nti ye batufudde abasiru era ne tukkiriza ebintu
bintu bingi nnyo ebizze bibaawo nga tubyerabira ate mu bbanga ttono mukyajjukira nti tayimu yatuuka wano gavumenti ya wano negende Tanzania n'ezimba y'essomero eddene nnyo bweriti ng'ate ewaffe wano wakyaliwo abaana abasomera mu miti kani imagine naye n'ekyo kyaliwo ne twogerakawo era ne tukivaako negenda maaso bwe baamala essomero erye Tanzania ne bagende Congo ne bakolayo enguudo nga waneeka waffe tulimupotoexmission nga ssente ezibikola teza muntu wabula ffe tuziwaayo ffe bannayuganda ne Central African Republic tugenda okugiwa oluguudo byonna tebabikweka babyogera misana era nebikolebwa ng'ensi yonna etunula ne tunyiiganyiigamu omwezi nga gumu ne tudda ku birala lwaki twerabira nnyo lwaki tetwefiirayo lwaki batumanyiira tulina obuzibu bumu nti twatuuka time ne tukkiriza mu mitima ne tulina kyakkola ne tulinda Katonda lwanaatusaasira ladies and gentlemen Katonda ayamba naye takola bw'atyo tayamba yeebase Katonda ayamba yeeyamba tayamba ateefaako ffe tutudde tusirise abantu batubba batubba tulaba batujooga tutunula tusirise busirisi tetunyeega kigambo Katonda okutuyamba tulina okumusaba ng'ate bwe tumulaga titulina kye tukola naye ebyokusirika tulinde Katonda bannange nedda tebijja kuyamba engeri gye batubbamu yakusooseka luseke nakutunyunyuntira ddala paka kuwulira bubi bino byakulabirako kyokka twabyerabira mujjukira time y'omusajja eyajja n'asenda kyaki eyomundeeba twanyiiga nnyo nnyo era twakolima nnyo gavumenti ya wano negamba nti nno ensonga za kyaki kati ezeddiza paka olwaleero kyaki eyo teyadda eyali akayanirawo tetumanyi eyalaga naffe abaaboyombanga kati tuyitawo buyisi nga waliwo akatuuti akaasigalawo kokka babbi be basulamu ekyo twakyesonyiwa tesigaana kuva wano n'ogenda mulandizi n'osanga ekyapa kyawo nga kiriko omulala era tayimu ejja kutuuka bateekewo omwolo ekyo kigende kityo nga tewali ayogera mujjukira pineti owo dwaliro lyerubowa oyo naye bwe yajja twakyakyala nnyo ne batugamba wano twayagala ssente ne tukyakyala eri ssente ne bamuwa twali tukyali awo nakomawo olulala nti bamwongere endala ne tukyakyala era era ne bamwongera ne tusinga emikira ssente zonna ze yafuna tetumanyi kye zaakola kyokka twazeerabira era twabyesonyiwa tetumanyi ani pineti tetumanyi bw'afaanana tumanyi ekintu kimu nti yaweebwa ssente nga ssente zaafunye tewali atunze ente ze wabula ffe abanaku ffe tuzimuwadde jozi twali tuli wano ng'amabaati gatuuse buli mukungu wa wano yafuna ku mabaati twaleekaana wano olw'amabaati ago naye bwe byasirika twaddemu kunyega byonna byaggweera awo ababbi tubamanyi ku kyeki tuba nabo mu nguudo tubalaba tubasanga mu butale mu kuziika tuba nabo ku tivi tubalaba era nga tubamanyi ne bye babba tubimanyi tumanyi ne gye babiteeka naye era tuli oke tutunula butunuzi baakimanyi bulungi nti amagezi tetulina bamanyi tetutegeera era babsiriwaza kakati jjuuzi wano nga bakwata ababbi okwali namujo ne mawanda ne banne baabatwala ne babasiba akaseera katono kakati baayimbulwa era eddirayo dda ffe twabyerabira era kati balungi naye nga mu buntu bwe baabasibaamu ako ke baabasiba ki kye baafiirwa mulaba ekyo kimala oba babayiriza lwaki twerabira nnyo tugenda kukoma wa mutudde musirise temunyega kigambo naye eggwanga lino terikoma kuffe era n'okutandika terisoose kuffe tugenda kugayaala naye bagaali bano tebalina nsonyi yadde tebasala n'akamu bagenda kutubba buli kamu bakabbe nga tuli wano tutunula tukolima bukolimi tulina endowooza enfu tino bagenda kufa bannange ebyo bifu tukyuse endowooza yesi bagenda kufa kuba n'omuwa kufa naye bannange bazadde era abazzukulu era n'abaana baabwe tebalina mulimu mulala bamanyi ekintu ekyo kyakubba Uganda ebbanga lyonna babaddemu ku nsi nga balaba bataata baabwe ne bamaama baabwe nga babba buli kimu nabo kati kyebalimu bamanyi nti omuntu akubayo olulungi ateekwa okubba era beetegefu nnyo tebalina kye basomye basomye kimu kutubba batuteefaako kati waliwo ababbi abapya ng'ate bo bakambwe tebalina kisa kyonna balowooza Uganda ya famire zaabwe era bagenda kutubba nga buli kimu kye bakola balowooza batuufu kubanga kye bamanyi bamaama baabwe ne bataata baabwe babakuza babagamba nti Uganda yaabwe era nabo bamanyi nti ffe tuli baddu ky'ova olaba lwaki kakubeere kwewasa era beewasa bokka tulina okwefaako bwe tunakkiriza bano ne bakwasa abaana tujja kuba tuwedde era nga tekanga ffekka mujja kutujjukira gye mujja mu maaso nti mu ggwanga lino mulimu abaami basatu abaatugambako ku binajja mu maaso bano abaana bakambwe tebalina kisa kyonna n'amagezi tebalina balina kimu mu lulu mwe mutuule musirike naye mutujjukira tulina n'abantu abandirwanidde ewaffe naye nga bali eri balowooza baganzi tewali muntu n'omu atali wa mu nju ali mu pulaani yaabwe mwenna mujja kuvaayo ekisinga obubi nti oba n'abakasukira ng'amaanyi temulina mulina mulabe ffe tuli bannabbi mukama ye yatutuma era kati
kati tugenze. Tumaze kwa tutumwa. Buba weta gebiba jebio mulembe. Aisha na jemba fanisha matye banda. Fe ansa. Tukola buli chiba jecho manyi. Ngo jeko coffin. Tukola entebe. Ebitanda. Emeza. Sideboards. TV stands. Fanisha wama fumbiro. Ngabio nebi kole buwemo miti. Ejala gibwa. Ku Aisha na jemba fanisha matye banda. Okirizi wano kusasula mchiba njampola. Okumanye bisinga wo. Jangu kushorum ya fega gade. Esangiwe banda. Opposite na chipande cha nabisunsa girls. Ubayo gira ni hajat Aisha. Kunoti musamvu noti tano. Nkaga muemo. Chenda munya. Noti satu, Aisha na Jemba, furniture mate banda. Abesu kwa monsika ya furniture. Kwa 2012, bingi babi tukole de. Betu ambuzi zensi nensi, hebule nebwe ya. Hate chino, chikambwe nyo. It's party. Tukena kutandikira Kampala, tutu Nairobi, Kenya. Olo tole kere Zanzibar. Ukufangena kusomweza bidu musavo mwezo kwa Desemba. Pakanga bili Januari. Ukusasura kape milioni satu mwemi tuwalo chinana. Adesi inge milioni bili. Ulu alibadi. E milioni mwemi tuwalo chenda. Nga kwe kulibyo na. Gambanga accommodationi. Kendwa Roxy. Prisoni Islanda. Na kupenda Islandi. Heavy okulia. Transporti. Swimming. Boat cruise. The Salama City. Heavy fuwa nanyi. Swimming with Tony. Zanzibar tuwa Rumu auto glassi KKT property management Eskirumi property services KKT technology Nemak Sony interior designer Ukumanye bisinga wo Ogena kuwa kuzilo musa mutanu mukaga Habili musa tu ama kumi asa tu China na mumu na ana Biba kuwe 2012 Haba kute Kata sim, kata sim, kata sim Tupo site, tupo site Kata simu